Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo, Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akaseera kano ke tutambuliramu nga tuli mu lugendo olw'okwezuula n'okudda munda mu ffe okusobola okubeera nga tutegeera obwakatonda bwaffe era ne tweddiza obusika ng'abaana abasaasaanyi abo be boogerako mu bitabo ebyatutegebwa muganda waffe ow'ekizikiza nga yeggwe era nga yenze eyo omwana omusaasaanyi eyakkiriza okubeera nga akkiriza amayengo ag'ekizikiza okukka mu bukulenge bwe, naddala akasooka, akookubiri n'akookusatu, ne tubeera nga tutambulira mu kavuyo, mu kukoobagana, mu kulwana, ne twerabira obumu obutuyunga ku kakulenge akookuna, okujjukira obwakatonda bwaffe nga bwe bwe obusika obw'omutonzi Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka buli kiseera bw'abeera ategese era bw'abeera ayanjuluza nga teyeekwese, kubanga buli munda mu ffe akaseera konna yeetegese okubeera nga atwaniriza ng'abaana abasaasaanyi, kubanga tetulina nsobi era ng'atwagala nnyo nnyini ddala. Ebyo byonna twabikola mu butamanya na kuyiga, naye kye kiseera ng'omutonzi osalewo odde ewaka ng'oyingira akakulenge akookuna akatudde mu nsi yo, oyingire mu mutima gwo weddize obusika bwo ng'omwana omusaasaanyi. Weewaawo nga Katonda eyeetengeredde, oli wa ddembe okubuuza omutima gwo we gutakkaanya na bigambo by'owulidde oba by'ogenda okuwuliriza. Kusaba obisuule muguluka weeyongereyo nga Katonda eyeetengeredde, oba obikozesa okubeera nga oyimusa oba ng'otandika amazima agatudde munda mu ggwe. Ebbaluwa eno eva wa jjajjaffe Ntume mu Luzungu oba mu Lunyaanyimbe amanyikiddwa nga Archangel Gabriel. Archangel Gabriel, ate nga sayidi ye oba Nnaalongo we gwe twandiyise sayidi ye entukuvu emanyikiddwa nga Shanta Gabriel, y'amanyikiddwa nga mu Luganda Nantume. Weewaawo omulamwa guli nti mukkirize ebintu nga bwe biri era mukkirize enkyukakyuka ebeerewo munda mu mmwe n'okubeetooloola nga temulina kyonna kintu kye mwekwaseeko. Mbalamusizza abaagalwa mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo, bazzukulu bange, baganda bange, mu biti byammwe eby'enjawulo, bakatonda bannange. Tuyagala tubawe, tuyagala tubateerewo endaba y'ebintu nga tubasaba mukkirize ebintu bitambule nga bwe biri. Kino kitegeeza okubeera nga mutambulira mu kwagala okw'ebyo bye mumanyi nga bitambulira munda yammwe n'okwetooloola mu mbeera ey'obuntu ne ku sseŋŋendo okutwaliza awamu. Kino kitegeeza okukkiriza ebintu bitambulire mu ngeri nga bwe biri oba nga we bitambula nga tokoze kulamula kwonna. Eno y'engeri ey'omuggundu esobola okuyamba okunnyikira mu mazima go mu ekyo ekikufuula ekyo ky'oli, nga newankubadde embeera yonna ebeera ezze, obeera tolamula era otambulira mu mazima ago. Osobola okukkiriza obulamu bwo bubeere nga bwe buli, era okkirize okweggyamu ebyo byonna ebikukwatidde mu mayengo ag'ekizikiza, otandike okulaba ensi mu ngeri ey'enjawulo. Tukulabula nti buli w'okkiriza okubeera nga weekwatira mu ebyo ebikadde ng'ebintu oba ebintu ebikwatibwako oba ensi yo nga w'obadde ogimanyi mu nsi enkadde kigenda kubeera nga kikuleetera obulumi. Kye kiseera obeere nga obireka oyanirize ebijja eri ensi yo. Nga omwana waakula era ng'ajja ameruka mu lugendo lwe, akkiriza ensi emwetoolodde abeere nga akkiriza ensi emwetoolodde mu ngeri gy'eri era n'okwagala kwayo. Mu ngeri eno ensi emuyamba okubeera nga akula n'okuzimbakatana mu nsi ye era n'abeera omuyiiya asobola okubeera nga aleeta amayengo ago ag'okukkiriza. Buli w'okaka omwana okukola ekyo ky'oyagala okubeera ng'akola, kibeera kimutaddeko akakwakkulizo akanene mu mbeera ye ey'obuntu, mu ngeri gy'alowooza, era omwana ono obeera omutaddeko ekkomo mu maanyi g'obusobozi bwe obutudde munda ye. Tewaliiwo ddembe kubeera nga omuntu yeeyabya mu ngeri ey'okugaagala oba okukula mu buyiiya bwe nga Katonda eyeetengeredde. Kino kibeera ne ku muntu omukulu. Kino kibeera ku muntu omukulu. Abantu abasinga obungi abalamula ennyo mu mbeera zaabwe era ne neeyisa yaabwe mu nsi, ebiseera ebisinga bazibira amayengo ag'endabirwamu ey'obuyiiya n'okwagala obutajja mu nsi y'omuntu oyo mu bwannamunigina. Kino kitegeeza nti kino tekitegeeza nti oyanirize embeera eyo ekusaanyaawo oba embeera eyo etudde mu mayengo ag'ekizikiza. Naye kikuwa ekyokuyiga nti ebintu bibeerawo era bijja ku lw'ensonga. Ojjukire amazima ago era okkirize era obuuze ebibala ebyo ebinaakuyamba okubeera ng'otuukiriza ebirooto byo era ne weggyamu akakwate konna akakuzibira okubeera ng'otuukiriza ebirooto byo. Kkiriza Katonda ne bajjajjaffe mu bw'amayembe amazadde ekimanyikiddwa abamanyikiddwa nga bamalayika or angels mu luzungu oba malayika mu Luswayiri, okubeera nga batandika olugendo oba omulimu munda mu ggwe n'ebyo byonna ebikwetoolodde. Buli w'okkiriza okweggyako abantu oba embeera zonna mu mwoyo gwo, n'okkiriza otambulire mu butukuvu bwo bweyongere okubeera nga bukka mu nsi yo ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu. Manya nti newankubadde buli kaseera osaba ku lw'ebirungi okujja mu nsi yo, naye tomanya birungi ebyo ddi gye bigenda kubeera nga bijja. Okkiririza era otambulira mu okkiriza obeere nga okukkiriza kwo munda yo kukunywereza mu mbeera nti luliba olwo birijja. Nga newankubadde ebintu byonna bizze mu bulamu bwo, nga newankubadde ozze osaba akaseera konna, naye kkiriza era omanye nti essaala yo eddiddwamu. Essaala eno eyinza okubeera nga tekuyambye mu kaseera kano ku lw'ebyo ebyo byonna ebikutte mu mayengo go obutajja mu nsi yo, naye manya nti amagezi ag'obutonzi gonna gakola ku ssaala yeeyo era nga gatonda enkyukakyuka osobole okubeera nga otuukiridde mu bwetengeredde era mu mbeera eri obumu n'obutonzi bwonna. Buli w'okkiriza otambulire mu mazima ago era obeere nga ge gakuluŋŋamya, otandika okuwulira okuluŋŋamizibwa kwa ssenga w'omutima gwo. Kkiriza era owa olukusa amaanyi gano amasukkulumu agatudde mu kukkiriza n'okuwa olukusa okubeera mu nsi yo. Amaanyi gano gaweebwa bwereere oba gakuweebwa bwereere okuviira ddala ku buzaaliranwa bwo oba obusika bwo obutukuvu obumanyikiddwa nga divine birthright ey'omwoyo wo omutukuvu atudde mu mutima gwo. Amaanyi gano gakuweebwa bwereere okubeera nga buli kiseera okula n'okubeera nga ozimba katana mu bwakatonda bwo obw'omunda. Buli w'obeera ng'oli bumu n'enkolagana entukuvu mu kikula kyo, weeyongera okubeera nga olaba ofuna endaba y'ebintu ekula buli kaseera mu nsi yo. Mu ngeri eno n'obeera nga buli kiseera obeera endabirwamu ey'eddembe erya waggulu eryo erituukiridde erikuyamba okubeera ng'oli muyiiya nga bwe buzaaliranwa bwo obwo obukutuddemu mundaayo. Waliwo okwagala kusufu nnyo eri ggwe n'eri buli kinnoomu. Buli w'owulira nga oli bumu ne mwoyo omutukuvu era omulongo wo, kino kikuleetera essanyu eritenkanika. Nga jjajjammwe Yesu mu bwabulamu we yabagamba era bw'azze agamba mu byawandiikibwa byammwe bye baabakwasa nti manya amazima, amazima ago gakufuule ow'eddembe. Jjukira obubaka buvudde eri jjajjaawo Ntume olunaku olwaleero buli nti okukkiriza ebintu nga we biri era okkirize enkyukakyuka eyo ebeere mundaayo n'okwetooloola nga tewaliiwo kyonna kikuzibidde nga ng'ebikwatibwako ekimanyikiddwa nga attachment. Weewaawo atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.